Bannange nze nkolera omukyala omujasi wa mayinja asatu. Products ze baziyita Royce Beauty World. Naye nga badia namugambirawo ne mugamba omuntu bwagula products zo. Na complaininga ngu tezikola. Bako kyokola. Nga sibya kusiba. Ne mugamba bw'oli kwata omwana oyo omuntu oyo omukyala n'omuteeka mu komera. Midi ejja kukuba ate nga kojja senti. Onfunye bulungi. Kati omuntu ayasibye nusula. Kye kintu kye yayolokedde. Wayolokedde okukubwa business. Egenda kugwa nkusiubiza. Tayari muntu agenda kuddamu kugulako tabu. Bwe biba nga bitufu gwe wasibye nusula. Bajja kuba batono nnyo abava ku media nga era tebaalaba video. Bana abana ku media bonna bakyasirise. Naye nusula wanaamalayo wiiki emu. Olutalo lugenda okubeera wano ku media togenda kulujjukira. Ojja kulwejjusa omwana w'abendi mujje mukomera. Respect money. Mu respectinga sente z'abantu ze babakwata ne babawa. Nze ntunda bizigo. Naye omwana wajja mu inbox n'agamba seno. Kye wampadde ate si kyendi mugambirawo manyi jangu kankukyusizeemu naye mu abantu abasinga temubikola wabula mwagala kimu ssente nanga we mwagala ssente ate we mutunda ebifu kati bassebo ne bannyabo ssente zaffe muziwe respect ssente z'abantu muziwe respect nziramu okubategeeza nze omukyala gwe ntundira ebizigo bye mukyala munene wano mu Uganda. Mukyala munene, nawe mba mfunye obuziba kuba bukubisimu. Se mwayi ne ziyingirawo mu speed. Okiwulidde. Naye badia muve ku baana b'abantu. Ate naye namugambira ne mugamba omuntu bwali twalanga ebizigo n'obiraba ng'ali ku midiya kukuba. Munonye mu magazi tomusiba. Okiwulidde. Naye musiba siba abantu. Mutunda ebintu ebifu ebiri feke temwagala bagambako. Fena tetutuukiridde because fena tuli mu business tuina mwezi kola nebitakola amazima gebewo na muntu abafude na gambe kintu chote chikoze mukubira simu mugambe tewandi ntadde ku media kuba kwenze jaka sente wabula jangu tutegeregane azino kwato mwana wabende ajati chemanyoli ajatoli muslimu oina abana bible egamba nti bwotasonyiwa nawo tolisonyiyibwa. Mbade nkusaba omwana oyo nga wamukozesa video najiteeka ku TikTok ye nagamba yali asaga. Ekyo kyali kimala abantu baka kasanti ono azanyira ku business z'abantu ayo noona business z'abantu. Nega ekitu kakasanti wamusibira ddala. Toli mwangu. Muta abaana babende mulekerawo nayenza omuntu ali nsiba. Hey, nze nja kuleka yato nsasula. Babuza yantwala ku Old Kampala. Oyo mumubuza nze mwali mundabyeko ngu bankozesa video z'ekisiru batukwata bulijjo naye simu ebejo oyo gwe mulese mumuwe transport eya mulesa amuwe transport addeyo mulekerawo kumanyira abantu ateramu abakuba business z'abantu temuyina banene mu government bajja kubasiba sina kindi bajja kubatta waliwo noyo yakuyambya kusibye bambe nusura naye ate waliwo agenda okutta oli agambe kwendya kamukuba amasasa aveewo. Kamugulira abatemu ayita wano anyuka saba bwezi timumutege bane muve ku business z'abantu bwe mugula ebintu ne musanganga tebikoze genda kawalala ne namwe aba business tuchusemu ebyo byebyange tuchusemu.